Pastor Kiganda yayogera ebigambo bwebiti kati kyenva nkusaba gwagamba nti toyagala bisiyaga wano ate ng'oli mukodo mutu wa ssente obeera munnanfuusi obeera mulimba bw'oba toyagala kanisa zisabirize ssente za bisiyaga then teeka ssente zo mu nnyumba ya Mukama, ssente zo zikole emirimu gya Katonda ne tojja kwogeza bwogeza mimwa saagala mbire timbyegattako timbeeranga baagundi okay kale situgenze era naffe situgenze ne kati gwe okozeewo ki omwezi guggwako gutya nga mu nnyumba ya Mukama totaddemu yadde ekimu eky'ekkumi totaddemu yadde ensigoyo totaddemu yadde ekiweebwayo swalako Mukama yebazibwe omuntu kyayagala kyawagira bali bawagira biri era mwe bayiwa ssente zaabwe bannagagga bonna bowuli kati Pastor Kiganda n'abalala wali otegeeza ki? Kubanga okubuulira enjiri n'okulyowa emyoyo gy'abantu si ssente. Ssente tizidirivalinga omuntu, deliverance okusumulukuka. Bayibuli egamba ki? Kwenenya na kukkiriza. Kati wali eyabadde agamba si bonna bapasita. Bapasita abamu balinga bannabyabufuzi batya gwe asomesa ebintu biri spiritual owagira otya kubanga oyagala ssente n'ogamba bweba tosobola kuteeka essente mu nnyumba ya Mukama gwagamba titulya bisiyaga kati ffe ssente tuzigyewa. This is not attack. N'abalala naawe okirabe kubanga oyagala ssente otunde ensigo zo now oyo si politician. Singa olwaleero bamuyita mu kooti asobola kunyonyola kye yali ategeeza because etteeka lya sayiningibwa si kyekyo. Wali otegeeza ki? Nawe weebuuze oba abantu butafumiitiriza fumiitiriza weebuuze yali ategeeza ki? Bweba otasobola kuleeta ssente mu nnyumba ya Mukama ffe ssente tuzigyewa bwagamba tuwagira basiyazi wali otegeeza ki? Because tukwagala nnyo pastor. Naye mu kukwagala kwaffe n'abalala kutulunya our generation. Omanyi kambabuulire abantu tebakitegeera ekintu ekyobusiyazi kyekitegeeza kintu kinene nnyo ate kiva n'okusosoya teyaffe batya owulira ngu amapastors amachurch gayina amasomero naye bantu baagala basale ssente banaazijawa waliwo abazigaba ate ovudde n'okwo ssaawa zino amawanga g'ebweru lwaki sirogase gye kikutenyo sirogase kiki okusanga ngu
oyina oyagala kuzaala oyagala mwana naye toyina mwana wulira omwagala naye system ezaala eyo yeyonooneka tokyazaala osegeera naye bwemala kwonooneka kitegeeza oyina kunoonya anakuzaalira omwana naye amazzi agazaala ogayina naye tosobola kuzaala nibakujamu amazzi agazaala nibagakuba omukazi nakuzaalira omwana sirogase oba sirogase oba biki mubimanyi kati kikambwe nnyo mu mawanga g'ebweru kati ovudde ne kwekyo kye bayita GMO watambulanga ku kkubo manyi GMO kye kitegeeza buli kintu kikolerere bakiweesa kubajja bakibajja bubazi lwaki olwaleero omuyembe tigukyemeza walyanga omuyembe n'osuula ekyo ekisigadde ensigo niyemeza watambulanga kukuba n'osanga akasooli bijanjaalo nyaanya biki byemezeza saawa zino olina kyo kyabisanga nedda lwaki abantu bayiga kufuuyira buli kimu kyaddagala bw'olima leero ensigo kasooli bijanjaalo luli wajangako ebyonaddamu n'olima season eddako saawa zino bw'okungula n'ojjako byogenda kusiga season eddako bw'obisiga tebivaayo bivunda buvunzi kubanga tibiyina ki ensigo munda bw'oba yagala kuddamu kulima olina agenda mu dduuka ogule ensigo gy'onaakola ki gy'onaasiga kati no mu bulamu bwaffe gwe ng'omuntu as a human being kyajja nkuwa example 75% mbuuza abakazi abagenze ku family okuddamu kuzaala basiitaana lwaki abasinga bafuna bizimba bijja bitya gwe bakubye family ekwatagana n'omubiri gwo nedda lwaki kubanga obutafaalo bw'omubiri titufaanagana naye eddagala lye bakukubye likwatagana n'omubiri gwo nedda kati n'ekyo kintu bwe kitegeeza bwe kifaanagana owulira kyoba olaba ku lw'okugamba ngu immunity oba immune amaanyi g'omubiri gwaffe obutafaali bw'omubiri gwaffe tibufaanagana nze nyinza oyinza oba olina ssenyiga no ekikopo kinywerereko nikinywerako nze netankwata naye omulala najja nakinywerako nemukwata eyo okitegeera ekyo lwaki resistance y'omubiri ogugwo n'ogwange tibifaanagana kati olajja gamba nze ne bankuba family nze ndi ku family ne feeling zange nazisigaza kitegeeza immune yo obumanyi g'omubiri bw'amaanyi naye omulala zaafa ali awo busungu bwe yagenda ku family obusungu bungi feeling z'omubiri zaafa ali awo alinga kipapula kati eyo gikola ki kati ne feeling z'abantu baffe ku lw'akasente aha otegeera ekyo gw'osanga ne pepa
Girabe duka. Masimu. Etabula abantu. Sawa zino. Banji boogera lulimi olwo. Kubanga zijira mu ddoora. Owulira? Kubanga tulende eri okutegeera ng'oli pasita waddala. Tusondera pasita agenda mu Amerika. Mwagendangayo kunonayo ki? Ye kati nga timukyagendayo. Haleluya. Kubanga zinatuuka nekyali ndowooza ngo Mwoyo Mutukuvu bamujamwa